25. Okulamusaako nate nze Omugabi Matophood nzalwa Kyaddondo nteekateeka ya programu ensi 5 y'omumanyi 2025 kakongoliro kabobbya mutwe byonna biba mu nsi 5 ya mumanyi kuddamu bibuuzo ebirabo bingi ebinaawangulwa oyo anaaba ayiseewo mu nsi 5 y'omumanyi 2025 era nga njagala okukakasa nti pano yatudde dda ey'abalamuzi mu nsi 5 eno kw'ossa ate ne pano ey'abo abagenda okusiitaana olunaku olwaleero. Ensi 5 y'omumanyi etuusibwako bannaffe bangi betukolaganye nabo okulaba nti ekutuukako okuli Nsambya Furniture Center abo nga bakutuusaako munnange ebibajje byonna biweetaaga bitanda ntebe wardrobe oyagala meeza za mu sitting room oba dining zonna bazirina. Ogenda kubasanga wali eri Nsambya oba bakubireko ku namba eri 0752 16 ojja kuba oyogerezeganya bulungi ne manager Kikomeko Abubakari. Ate bannaffe aba Union Border App bagamba oba oli mu nnimiro oba oli mu katale oba oli mu dduuka lyo kati osobola okutumya booda n'ekutuukakawo wennyini wooli n'emirimu gyo ne giba nga gitambulira ddala bulungi. Aba Union Border bagamba genda ku kibanja kya Google Play Store obeere nti owanulayo application yaabwe eyo obeere nti ofuna booda wonna wooli mu kifo olagiriza ndagirize n'ekutuukako. Tropical Bank nabo tuli nabo mu nteekateeka eno ey'ensi 5 y'omumanyi bakugamba genda obeegatteko mu nteekateeka eza Islamic banking zonna balina kye bayita Tropi Hijja and Umrah account genda ogiggulewo ate okole enteekateeka ezikola hijja ne umrah ng'okolaganye bulungi ne Tropical Bank. MTN everywhere you go MTN Uganda bakugamba genda obeere nti onyiga *10# ojja kubeera nti olaba enteekateeka za MTN okuba amasimu ku bwereere oba ku bbeeyi layisi zonna enteekateeka baziina MTN. Twahira online school abo basomesa Quran ey'ekitiibwa ku mutimbagano bafune ku 0705 15 Ntake Bakery abo bakolera migaati egiwoomo Kamala abeera nti najjo oginoonyako kw'ossa ne Tawakkalu Travel abo bakutwala kukola mikolo egya hijja ne umrah beera nti obatuukira wali ku Magoba Arcade offices zaabwe we ziri aba Tawakkalu Travel. Ensi 5 y'omumanyi nze Matophood okubeera nti ate njikubiriza Saidi waliwo Omumbejja Frida Mazzi akw'ossa ne Imam Ahmad Sulaimani Kyeyune naye yateredde dda okubeera nti tugikutuusaako. Ngenda kusaba Mumbejja atuwe salaamu zeni tudde wa Imam Ahmad Sulaimani Kyeyune nga omuteesiteesi omukulu ow'ensi 5 y'omumanyi ate atuwe enteekateeka bwegenda okutambula. Mumbejja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tubebaza mwenna okubanga mwakomeze okula eri omuntu owabuliza. Yes, Mumbejja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tubebaza mwenna basobodde okubeera nga ate mwekomera okula eri omuntu wabulijjo. Tuli mu nteekateeka ya nsi 5 nga bulijjo era n'omwaka 2025 tulina abasiitaanyi abawerera ddala nno ebibinja biwera naye olunaku lwaleero tulina abasiitaanyi 4 abali mu nsiike. Mbeerako naawe osobola okuba ng'oyiga oba oli awo ojjukizibwe ebyo by'obadde weerabidde. Amanya Mumbejja Frida Fadden Talamule Veritas waneeno nero y'abakyala nayo njagissako. Imam Kyeyune. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'da. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Twebaza ekitiibwa Allah tukomezaawo nate ensi 5 mwaka 2046 mwezi gwa Ramadan. Ennaku z'omwezi leero ziri 3. Era nga bukyala manzani era alikwa wakayita emyaka 10 mu 36 bukyala Ramadan era alikwa. Leero gye tusiiba ya 2036 inshallah taala. Ensi 5 bibuuzo ekigendwa kubaako bye tweyongera okuyiga. Ninda abantu batidde nnyo njala tusooke tufeke bamukwano wano face zonna zitidde
waba ntidde lwa kirevu kino ekirimu envi ne siri munene nnyo sirina weyite kuba boxing oba wrestling bannange buli mwaffe nga at home tugamba nti bannange nadde mbimanyi naye natidde imamu kyeyune njagala obe nga ali eka osamba kapiira okola mulimu ki mwe bazanyira gwe gyotunda njagala obe kati ngaotuddawo otunda mijoozi gyowe so sikuddeyo gaba banno nti jamaani natuuseyo nenkola ki amanya go genda ku muzindaalo kati mwenna abali muno n'abagenda okujja enkya n'olunaku oluddako buli ogenda ku muzindaalo awo okola bwoti amanya gange nze ziraba muzaale Yusufu mbeera nsangi njasa mayinja nkwadde kyakulabirako oba nti nsoma gindi byonna olina byogera bisatu kaddamu tulabe amanya gange nze Matovu Abdallah nsomera Nsangi nkola mu kutunda mijoozi byombi obitwala tego okusoma n'okutunda muholide Nsangi okusoma Nsangi kusomera Islamic school abogera linnya lya ssomero kubanga Nsangi amasomero gali awo okujjuza loole nursery and primary kale tusanyiza obalaba omulala bismillahi wa baad assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh amanya Sudais Musa Lwama viridde ku Khulafa Islamic Secondary School Ndeje Lugulu omulala Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabir Kumani vide chanja. Okola ki? Chanja okola yo ki? Okanika bugaali. Nange ni mtuze sewa. Wanji? Mtuze sewa. Agambye ki? Mutuze. Kati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Hanisha Ahmed Ayub nga viride ku Ikro High School Nasa na Mzumbi. Kati. Kukulera omuntu wa bulijjo 17 Power of Africa Radio bagenda kulonda namba zaabwe. Omwomu yagenda okujja olondewo ennamba emu naye togisumulula. Olondawo ennamba yo n'ogikwata mu ngalo. Kati buli omu ogenda kubikula ennamba gy'okutte then ogitubuulire okuva ku namba 1 yaluwa ngwegera amannya namba 1 nti ova bweyogerere anti byonna oyogera lumu namba 1 yani Hanisha Ahmed Ayub namba 18 namba 1 Hanisha Ahmed Ayub ava kyotero oyo Denasana. okay namba 2 yani Kabir Kumani vide chanja. Nibeera sitede bulungi ndaba ngayo abukabuka. Matovu Abdallah Ismail Islamic namba 4 Sudais Musa Lwama Khulafa Islamic kati mbojja n'ebibuuzo olondawo kimu buli omu ajje alondewo ekibuuzo kimu kimu. Toba kukyosumulula. Na cheo neema hapa duniani, karibu mgeni mwema mtukufu mwezi Ramadhani, karibu mgeni mwema mtukufu mwezi Ramadhani, mwezi ulo Kokula eri omuntu wa bulijjo 17 Power of Africa Radio. Abakulu bamaze okukwata ennamba zaabwe n'ebibuuzo byabwe bo bye beerondedde byennyini era tewali asumuludde ekibuuzo kye. So
tugenda kati wa Imam Ahmad Sulaiman Kyeyune mpa namba emu okubeera nti abasoya ebibuuzo byabwe tandikire ku namba emu jangu ku muzindaalo amannya n'egyovudde n'ekyokola ojja tusomera mu Quran al-Karim. Amannya Hanisha Ahmed Ayub nga nvudde ku Ikoro High School. Osoma senior 2? Soma senior 4. ogenda kweyongerako saidi wano. Quran al-Karim kino biba ayemu babiri kyonna kyoba osobodde mu Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. بارك الله فيك وجزاك الله خير. olututandise ekibuuzo kyekisooka emakisi eza Quran zijja kujja wasemba kubanga bagenda oziga babali bweru bawuliriza nsomayo bajaji. Ogambye amannya gwani? Hanisha Ahmed Ayub. Hanisha Ahmed Ayub. Hanisha. Hanisha Ahmed Ayub. Nga tekuli kuli awo lyaffe toli muzana wa Kabaka. Oli shishi. Tolina erinnya ddala n'erimu? Namuwaya. Namuwaya. Ewe ku mugga ng'okulosinza omugga. Mala kusala mugga kati. Maze okutegeerayo. Kyabazinga eri. Crossinga Kiira. Nti wali buzibu totya kuga nti ze Namuwaya. Oliki. Kale ekibuuzo ekisooka tuwe amannya ga Ummu Salama radhiyallahu anha mu bujjuvu. Kakati tujja tuma n'omwana agenda akima ebyokusiwuluka tutule wano. Ani atwala obubonero? Genda ku muzindaalo? Sudais Musa Lubwama Khulafa Islamic. Amannya ga Ummul Mu'minina Ummu Salama ye Hindu bint Abi Umayya radiyallahu anha. Bakubonero bubiri ne Sheikh Ismaila Njuki akuwulira. Director wa Khulafa Islamic. Komao. Komao ku muzindaalo wano. Hindu bint Abi Umayya radiyallahu anha. Kyala wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasinga kumanyikana da Ummu Salama niyago egobuzaale. Kozo ke gwani? Hanisha Ahmed Ayub. Lwaki obusiraamu bwagaana omukyala okuba ebiwoobe ng'afunye omusiiba? Obusiraamu bwabeera nga bugaana omukyala okuba ebiwoobe ng'afunye omusiiba olw'ensonga nti mu kuba ebiwoobe ebyo asobola okusimattuka oba okusituttuka mu lulimi ng'ogamba nti tizinsanze nze oba ngenda kukola ntya naye nga wakitibwa Allah waali. Bakubonero butaano. Bakubonero butaano. Bampomuna basoko pewa namba 2 kati oyagira mu muzaamu afune ogironya okulendo lw'amazzi. Amannya Kabulye Lukumani abiridde Kyanja. Kyanja. Ekyanja otulayo butuuzi ku tewali wadokanika firiji. Kyanja asomera ku Kisaasi Muslim. Owangi? Biridde Kyanja. Osomera oli muyizi wa Kisaasi. Senior 1. Senior 4. Beera sitede bulungi ndabanga tuli sitede. Otidde? Amannya Kabulye Lukumani abiridde Kyanja. Oli mu senior 4. Ndi mu senior 4 nga nkola mirimu sigalangi ne Tairos. Oteeka okwogera bizinesi yourself. Abantu benza okuba baliawo Kyanja wanoonya abasuubira Tairos tebamanyi.
gani tulina omwana waffe wa wano kale kakati ogenda kusooka oba wemu ku musaafu katono bakimanye nti okusiba tayulisi tekiggana kusoma Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. بارك الله فيك. سوى تيرو زوكا n'omusaafu mweguli kale twegenze ku kibuuzo ekisooka oba ekyokubiri ng'ekya Qur'an kiwedde. Waliwo omu ku bakyala ba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bamuyitanga Ummu Habiba, tuwaga obuzaale. Mama Habiba bamuyita amannya ge ag'obuzaale yani Mama Habiba la adiri ani atwala obubonero khulafa islamiki Sudais Musa Lubwama khulafa islamic endejje amanya ga Ummu Habiba binti Abi Sufyan ye Ramla binti Abi Sufyan radiyallahu anha. bamuwa obubonero bw'okulonda ava ku khulafa. Webale mutatusuwaza olavaamaanyi kakati nno buli agenda kwetaba mu nsitaano y'omwaka guno balina okukimanya nti basically 80% byafaayo bya mutume Muhammad sallallahu alaihi wasallama 80% mulimu nga 20 ebirala naye nga kijja kuba kizibu valo nga tofunye ekibuzo kya siira ekyo kimanye mwanange kati senye siira tuli nani Kabuyerukumani Kabuyeruku ebikolimo byateekulwamu emiteeko esatu tuweeyo gumu. Ebikolimo byateekulwamu emiteeko esatu mulimu ekyokubeera nga ekya Allah subhanahu wa ta'ala weyabeera nga akulimira Idris alayhi salam. Waliwo ekikolimo ekiva ewa Allah bakuwa obubonero butaano ekigenda ogira obumulamu katono siga nti omutima tegwabika pressure. Namba meka kena kwa kansonjogolo kano amanya Atova Abdallah ngudde ku Sumaya Islamic Nursery and Primary School. Osman Nasari tahfidh oli tahfidh wakote kyenkana ki ndakuza juzu alif lam soko balagemu bano okwata nabagambye nga bampakanye soko balagemu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. بارك الله فيك. دوزي microphone eri inbuilt eddoboozi mashallah sigamba lesituwulira nze nenfuna eryo nyinza okufa obugagga eriwo eri terikuba eri ng'okasuka wala
oganye nti gwani Matova Abdel tahfidhi mbagitani eri ku Sumaya Islamic School. Alright, kakati Matovu ekibuzo ekisoose nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallama mubamu ku bakyala be yawoowa mwalimu omukyala eyali ava mu Baqibuti tiwa amannya ge kansooke nziremu ekibuuzo nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallama mu bakyala be yawoowa mwalimu omukyala eyali ava mu Baqibuti tuwe amannya g'omukyala oyo. Ani atwala ekibuuzo? Jangu. Naam. Mukyala Nabi Muhammad gwani amanya Kabyerukumani avide kyanja. Oli namba mmeka? Ni namba 2. Topa kukampola mpola. Buli wejjaawo soko ddemu amannya ne gy'ovudde ne gy'osomera ne namba yo. Kati soko biddemu tulabe. Amanya yanze Kabyerukumani avide kyanja nsomera kusasi Muslim. Omukyala oyo omubaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam gwe yawasanga aba mu kika kya al-Khibti yali Maryam al-Khibtiyya radiyallahu anha. Bampa omulala. Sudais Musa Luwama Khulafa Islamic omukyala Nabi sallallahu alaihi wasallam gwe yawasa ng'ava Qibti mwita Mariyatul Qibtiyya radiyallahu anha. Si Maryam, Mariyatu oba Mariya al-Qibtiyya bamu obubonero. Sudesi okuva ku Khulafa bamu obubonero. Tuli kyali nani? Matova Abdel. Ovandeje? Sumaya Islamic Nursery and Primary School Nsanje. Oli namba 17. Namba 3. Kati yuddamu byogere byonna tulabe. Kasitaba kubuuza tutuli nani notabiddamu tunakusalako obubonero. Tuli nani? Amanya nze Matova Abdallah namba ku Sumaya Islamic School Nursery and Primary Nsanje. Oli namba 17. Namba 3. Ebikolimo birimu emiteeko. Batuwaddeyo gumu tuweeyo nawe gumu. Ebikolimo birimu emiteeko nga mu byo mulimu ekikolimo ekiva ew'omuzadde. Ekikolimo ky'omuntu gwe bali azaamaanyiza. Ani atwala ekibuuzo? Ani asoose okuwanika? Jangu. Ninage obeere sitedde tupa kunkana. Ebigambo bibyo genda mpola. Naam, amanya Kabyerukumani ng'avide kyanja Sasi Muslim Secondary School. Ebikolimo birimu emiteeko 3. Ekimu ku byo mulimu okubeera nga abafumbo oba omuntu okubeera nga omukyala we yayenze naye okubeera nti nakipruvinga naye ng'oli agamba teyayenze bakkirizibwa okubeera nga beekolimira. Nedda omulala aja tulitandika ku mukono. Sudais Musa Luwama Khulafa Islamic Secondary School namba 4. قال الله جل وعلا إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. أقومكم تهجوا الكل. aya gy'osomye ebikolimo birimu muteeko omulala mulimu muteeko nagumu. Omanya Khanisha Ahmed Ayub ng'aviire Nansana ku Ikoro High School. Ebikolimo birimu emiteeko ng'ekimu ku bikolimo ebyo kuliko La'natu Rasul kikolino ky'omubaka. Bamu obubonero. Webale mutatuswaza. Tujja kinyonyola nga tumaliriza temufaayo temutya. Bampa omulala. Bismillah wa ba'd. Assalamu alaykum. Weddo kyakoze banne. Weddo mukono tegumuva waggulu. Kati kakati tuli kugwe sokuba wemu ku musaafu. Sudais Musa Luwama
خلفاء Islamic Secondary School نابنيا اسمه القرآن سورة القصص. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. بس ما شاء الله. كاي obonera Qur'ani bujja mu dakiika ezijja maasawo nga abajjaji bakyagezaako kubigattagatta. Kale tuli kwani? Sudais Musa Lubwama Khulafa Islamic Secondary School Nabanya. Kale omukyala gwe bayitanga Ummu Atiya radiyallahu anha yali atudde Madiina eyo tuwamanyage omubujjuvu. Omukyala Ummu Atiya ye Nusayba binti al-Harith al-Ansariya radiyallahu anha. Bamutereko obubone bwe bwonna butaano. Nusayba binti al-Harith ono jeno nga wala wana weeriso wano yali neeriso wana Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Atiya mumusoga n'okusaaga Ummu Atiya la ilaha illa siwa kusaaga yali nawe abazira beerabirwa bwe tayogera nako kyola batunako mu bitabo bamumanyi yali wakusaaga Ummu Atiya yali we Madiina tewali lutalo lwatwalimu zonna yazirwana jeno kanve mu luloddo bangene kusoma bibuuzo. Tuli nani? Sudais Musa Lubwama Khulafa Islamic Secondary School. Ekikoliimo kyeki mu mateeka g'Obusiraamu? At-tardu min rahmatillahi ta'ala, okugobebwa mu kusasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Obubonero mukaaga baba bategeerwa kitumuwadde mukaaga mpozi tukibagambe kasitoleeta aya ya Qur'an nga muli answer oba hadith oba definition n'oleetera ddala yennyini mu lulimi lwennyini oba okulayo makisi endala emu ne bakubuuza ekibuuzo n'oddamu na aya ya Qur'an nga answer eri omwo kyokka ekyo kikola akabonero akalala kalamba. Bino ebibuuzo byo tebiwedde eyo ebibiri ebisooka mu lukontana luno. Tusooke tuwumulemu katunonye bwe tuti natukomawo tukyali kukulera omuntu wa bulijjo programu ensi ttaano y'omumanyi 2025 etuusibwako bannaffe aba Tawakal Travel tulinako Union Border Tropical Bank MTN Twahira Online School Ntake Bakery be bataddemu ensimbi kw'ossa ne Nsambya Furniture Center. Tukola bwe tuti tukomawo. Nia okola hija ne umula lowooza ku kimu.
Munnayuganda munnange oli muzadde ayagala okuba nti ofuna mu mwana wo mutwale ku ssomero eritegedde endabirira y'omwana okusobola okufuuka omuwanguzi mu nsi muno. Nkwanjulira aba Nankabirwa Memorial Primary School wamu ne Nankabirwa Memorial Secondary School. Amasomero gano gombiriri ojja gasanga gayaza busiika ageewaddeyo okuyamba gwe omuzadde anoonya omwana wo okufuna byonna mu classroom ng'omwana ategeera ekyo ekimusobesebwa ate ne bamugattirako n'ebyemizannyo ne hafu basare kati wezire tyo wa secondary asobola okufuna basare ku mitwalo 40 owa primary emitwalo 35 ne kano kakulu abazadde 50 abasooka okwewandiisa mwezi okwewandiisa muzireke ate nga n'ebisale mujja kusasulako kitundu ttaamu esooka bafune ku 075 32 03 27 ne ku 0782 33 37 04 ne ku 0702 33 04 beba Nankabirwa Memorial Schools egayaza busiika. Munnayuganda munnange oli muzadde ayagala okuba nti ofuna mu mwana wo mutwale ku ssomero eritegedde endabirira y'omwana okusobola okufuuka omuwanguzi mu nsi muno. Nkwanjulira aba Nankabirwa Memorial Primary School wamu ne Nankabirwa Memorial Secondary School. Amasomero gano gombiriri ojja gasanga gayaza busiika ageewaddeyo okuyamba gwe omuzadde anoonya omwana wo okufuna byonna mu classroom ng'omwana ategeera ekyo ekimusobesebwa ate ne bamugattirako n'ebyemizannyo ne hafu basare kati wezire tyo wa secondary asobola okufuna basare ku mitwalo 40 owa primary emitwalo 35 ne kano kakulu abazadde 50 abasooka okwewandiisa mwezi okwewandiisa muzireke ate nga n'ebisale mujja kusasulako kitundu ttaamu esooka bafune ku 075 32 03 27 ne ku 0782 33 37 04 ne ku 0702 33 37 04 beba Nankabirwa Memorial Schools egayaza busiika. Munnayuganda munnange oli muzadde ayagala okuba nti ofuna mu mwana wo mutwale ku ssomero eritegedde endabirira y'omwana okusobola okufuuka omuwanguzi mu nsi muno. Nkwanjulira aba Nankabirwa Memorial Primary School wamu ne Nankabirwa Memorial Secondary School. Amasomero gano gombiriri ojja gasanga gayaza busiika ageewaddeyo okuyamba gwe omuzadde anoonya omwana wo okufuna byonna mu classroom ng'omwana ategeere Imam obubonero bwa Qur'an okuva mu lukiiko olulamuzi bino ebivuddeyo namba emu yafunye obubonero 4 maxes namba 2 nafuna 3 namba 3 namba 2 yafunye 3 namba 3 nafuna 8 namba 4 nafuna 6 obubonero basobodde okuscoringa mu Qur'an inshallah. Kokula eri omuntu wa bulijjo 1.9 Pale FM ekkulu eri omuntu wa bulijjo. Tweyongereyo mu nteekateeka eno esooka tuwe standings tuwe ebintu nga biyimiridde omuwandiisi ogenda kukozesa guno wano ompe ebintu nga biyimiridde sofa ali eyo awagira amanya nate ganziruseeko yena gwowagira wuliriza bulungi bagenda kutuwa ebintu nga biyimiridde. Okay kale mulisitano olusookedde ddala kansoke mbabuulire tulina abo basitanyi bali bana balamba okuli Sudais Musa Lubwama okuva Entebbe Kitala, Kabuye Lukman okuva Echanja, Abdallah Matobo okuva ku Sumaya Primary School,
ate ne Hanisha Ahmed Ayub okuva e Nansana. Ya buli omu akoze obubonero bwe nga bwabukoze tusoose ne Quran n'ebibuuzo ne babuuzibwa ebibuuzo bibiri. Namba emu ye Hanisha Ahmed Ayub mu Quran yafunye obubonero buna, ebibuuzo bye bibiri atuuseeko ekibuuzo kimu n'alondayo omulundi gumu n'afuna obubonero bwe bubiri n'abeera ng'omugatte alina obubonero 11 sofa 11 wabula ate ali mu kifo ekyokubiri ye Kabuye Lukman okuva e Chanja mu Quran afunye obubonero 3, mu bibuuzo bye bibiri atuuseeko kimu n'abeera ng'alina obubonero 8. Ali mu kifo ekyokusatu ye Abdallah Matovu okuva ku Sumaya Primary School mu Quran yafunyewo obubonero 8, ebibuuzo bye bibiri biganye n'abeera ng'alina obubonero 8. Sudais Musa Lubwama okuva Entebbe Kitala mu Quran alina obubonero 6, ebibuuzo bye bibiri yabituuse ng'ekimu yakifunyemu obubonero 6 n'alondayo emirundi 3 obubonero bubiri n'abeera ng'alina obubonero kangategatemu nabadde sinagattagattamu. Okay. Obw'omuntu asembyeyo bw'ogenda okutuwa omugatte gwabo. Imaamu bakomewo tusooke tugende nga tutegedde omugatte nga bwe guyimiridde. Kukula eri omuntu wa bulijjo 17 Pearl of Africa Radio. Ani omuwanguzi w'ensiitaano? Ani omuwanguzi w'ensiitaano? Ensiitaano y'obumanyi ekutuusibwako Tawakal Travel. Bw'ofuna enniya okukola hijja ne umula, lowooza ku kimu. Tawakal Travel bano bakozesa emikolo mu nkola ya nabbi entuufu. Tawakal Travel basangibwa wansi wa paaka enkadde Ben Kiwanuka Street ku Magoba Arcade omwaliro ogwokubiri awo ku muzikiti wennyini. Essimu 0704 94 10 Kukula eri omuntu wa bulijjo 17 Pearl of Africa Radio y'ensiitaano y'omumanyi 2025. Nkujjukiza Union Border bongera okutegeeza nti aba United Border Riders Cooperative Union ekibiina eky'obwegassi ekigatta sako za boda mu Uganda yonna kikuleetedde app ekuyambako okufunira abasaabaze wonna wooli gwe wa boda bakufunira omusaabaze oli mu nnimiro, mu dduuka, mu ofiisi, mu butale oba mu faamu. Genda ku Google Play Store oggyeyo application eya Union app ejja kuyambako okubeera nti onyumirwa empeereza yaabwe ey'omulembe. Gw'omuvuzi wa boda genda ku ofiisi zaabwe wali eri mu kibuga Kampala oba mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo ku ofiisi eza Union Border. Bongera okutegeeza nti osobola okubafuna ku namba ziri 0800 280025 oba ku 200 0200 980025. Bakugamba wa boda okweyunga ku application yaabwe osasulayo nusu kakaaga buli wiiki. Enteekateeka neebeera nti etambulira ddala bulungi. Omubazi waffe ozomaliriza omuwandiisi ya mu kifo ekisooka mulimu Hanisha Ahmed Ayub okuva e Nansana alinawo obubonero 11. Namba 2 Kabuye Lukman okuva e Chanja obubonero 8. Abdallah Matovu okuva ku Sumaya Primary School alinawo obubonero 8. Ali mu kifo ekyokuna Sudais Musa Lubwamu okuva Entebbe Kitala alina obubonero 23. Okukolera omuntu namba emu komawo ku muzindaalo amanya namba emu ne gyewavudde Hanisha Ahmed Ayub nga nviiridde Nansana namba emu. Baasi kakati olinayo mu lukontana luno ebibuuzo 2 katusuubire nti ebibuuzo byo bibiri ogenda kufungiza. Ekigambo tabe kitegeeza ki? Ekigambo tabe kitegeeza abatusookawo abalongoofu oba ababeera nga balaba ku mbaka sallallahu alaihi wasallam. Kati oliwo bamwadde olupapula agolole ebibuuzo byo n'asanga nk'ebyo ebigambo akola atya? Tabia ye yalaba ku mbaka sallallahu alaihi wasallam. Kale mulala olina bameka gwe?
enamba 2 kubanga oliranye 1 namba 2 naam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh kawuye lukumani navide ekyanja ekigambo tabia kitegeeza weyalaba ku sahaba ansi entuufu jangu omuwala omanyi lwaki ansi wadde zonna oziina naye zonna ozikutu n'oziteeka ku answer sheet kati omugolozi aba asazaamu bisazi ewali tuwekakasa kakkana sagala opanikingi oba ogera oddamu omulemu wali onoosemba lwaki omuwala mwamuwadde namba 1 yeyalonze tesaana kuba kweyo enamba mukazi wattu kati fenna atunulidde n'atutya ansi wadde agirina tabii be balaba ku basahaba ba nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kubanga nayo weiti nene teba bakusaaga oyo tirabako ku bumalu bakirasiyo osaaga kale tuli nani Anisha Ahmed Ayub namba 1 tuwe enjawulo wakati wa zaka ne riba enjawulo eri wakati wa zaka ekyokera ddala zaka eri mu mpaji z'obusiraamu ng'era y'empagi ey'okuna ate era zaka ebeera ng'eweebwa mu muzikiti ate riba ye maali eba eriiriddwa mu butali oba mu litali kubo ttuufu ate okaabye maziga kati ddamu otereze ansa zo tewakkirizibwa kuwanika mukono nga tebanaaga nti ani zaka mpaji mu mpaji z'obusiraamu era mpaji yakuna era ye maali eweebwayo mu muzikiti okusobola okuyamba ku baani kubali mu bwetaavu ate riba ye maali eba eriiriddwa mu butali mu makubo amatuufu omulala nekyo kikumezze assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh amanya kabuye lukumani navide ekyanja enjawulo eri wakati wa zaka ne riba omaka mu hadithi ya Abdullah ibn Abbas yagamba tukhadhu min aghniyaikum faturaddu ila fuqaraihim zaka enjawulo wakati wa zaka ne riba zaka yejibwa mu bagagga nedizibwa eri mu baavu naye ate riba ye ate ye interest ze sente za interest ezenyongeza bakubonero tugaba busatu buli tebabukuwadde ayagala kulingiza mu bitabo tetuyinza butabuwandiika tebabukuwadde webuli kasanga nti bamuwubonero yaba babukuwadde kale kati kakati ani gwendi naye namba 2 namba 2 ajje ku namba emu amazeeyo namba 2 nekakana wagenda osamba kapiira kasamba kapiira ngupakukapakuka ne bode eri kwiki bulala ate abazanyi b'omupiira beera ne bode eziri kwiki kubanga quick turns mu kisaawe ekikulu nnyo katuli ku namba 2 amanya zikabuye lukumani nga biide kyanja mu irimu y'okuwa zaka atulumaali mu bisolo mulimu ensolo gye bayita binti labuuni yeeruwa binti labuuni ye ŋŋamiya y'ensolo gye bawa eba ŋŋamiya naye nga bagiwa yaba ya mwaka eba ŋŋamiya naye zaka wetuba tuwaza mu zaka tuwa zaka mu ŋŋamiya tuwaamu binti labuuni gye tuwaamu tekisobola kukola bubonero ekyo waliwo omulala yetwalira ekibuuzo teri akyetantadde binti labuuni twetubuuza amakulu g'ekigambo binti labuuni kyeki kale naawe ogenda tuwayo enjawulo endala
eri wakati wa zaka ne riba kubanga nyingi nnyo? Enjawulo eri wakati wa zaka ne riba. Zaka eweebwa mwaka tugiwa mu mwaka okubeera nga tuba tuwa zaka tugijja mu sente nga tuzijja waba alina okubeera nga wayiseewo omwaka kubeera nga tujja mu zaka mu maali ng'embuzi weziweera 3 zimala kubeera nga wayitawo omwaka tubeera nga tujjamu. Naye ate ekyawukana ku riba okubeera nga ye interest sente ez'ennyongeza zo zibeerawo bwe kaseera nti oli watandikawo bizinesi n'akola wati wali bubonero ekyazako wadde ojja kiyita naye kano kataddeko akokubiri ani atwala obubonero? Sudais Musa Lubwama nabanya قال الله تعالى وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. الزكاة دل زكاة المشروع بالكتاب بينما الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. ربا الله يبران أجزيزة في الكتاب. فن لا آية يوسم بيقسم آية الله قام بعد الاستعاذة وأحل الله البيع وحرم الربا. الله يفولا وكبولانغانا ekigendo kukwesa obubonero kyokka ekyo kyogedde wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Weda ansa nyangu yeyo aya riba eri kiki? Haram. Ate zaka eri kiki? Wajib. Ansa nimu obubonero busatu kubanga istadalla alaysa ujuzi mu Qur'an al-Karim. Kati bampe namba 3 anfa omulala namba 3 rakamu 3. Manya nze Matovu Abdallah anva ku Sumaya Islamic School. Nze namba 3. Matovu yawanvuye bulala. Kagenda kuba kansonjogolo. Kagenda kuba kansonjogolo bulungi ddala. Niwe anagejja ajja kuyimpawa. Nina kuba ne sawumu ye muyiseemu. Kaakati tugenze. Era bwe tuba tuwa ebisolo mu zakaatul maali waliwo ensolo bata binti makhoof kiteba kitegeeza ki ekyo ekisolo ye kyekiruwa? Baasi ani atwala obubonero? Kafiriki kakalubye leero kafiriki kabaddemu kakakongoliro kangi teri ayagala keeta kale kakati ekibuzi ekirala tewali akoze obubonero awo. Tuwe enjawulo wakati w'obusiraamu n'obukkiriza. Obusiraamu enjawulo eri wakati w'obusiraamu n'obukkiriza. Obusiraamu bwazimbibwa empagi 5. Tetuyinza kutuula wano batuuke n'okugula ebyokusibulukuka babireete wano nga tulinze mwana mulenzi nedda akwenza ogireeta. Kati omulala. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya Kabye Lukumani naviidde ekyanja. Enjawulo eri wakati w'obusiraamu n'obukkiriza. Obusiraamu buli iya istislaamu lillahi kwe kubeera nga omuntu okusalindinga nabeera nga yeewaaye eri Allahu subhanahu wa ta'ala. Maa dhalika al-iman hiya الاعتقاد الجازم بأن الله سبحانه وتعالى رب كل شيء ومليكه. niyo bukkiriza okubeera nga omuntu akkiriza ddala Allah subhanahu wa ta'ala nti buli nsonga yonna aginako obusobozi. Omuntu okubeera ekinyanga kifaanana omuntu okubeera omusiraamu era yabeeramu omuntu gye tutandikiramu okubeera nti ndyokoma okubeera nga oyongera mu ibaada obukkiriza nabwe gye bukoma okubeera nga bweyongera. Allahu a'lam. Era kunkyayisa abantu jamaani kati ntandikirewo okuwa makisi ebyo byonna bikuyiraawo ebituufu n'ebifuuka tugelondamu onolaba mu byogize ng'ompa buba byonna obiwandiise kuli byonna ebituufu n'ebitali byonna. Naam.
enjawulo eri wakati w'obusiraamu bampa omulala Hajjati Nisha Anisha Ahmed Ayub namba emu linnya lya mutawana eryo enjawulo eri wakati w'obusiraamu n'obukkiriza nga nzimbira ku nnyini kibuuzo kye yatandise nakyo nti obusiraamu bwabeera nga buzimbibwa ku mpagi 5 ate obukkiriza bwo bwazimbibwa ku mpagi 6. oli kyokka kye kyamulembye oyobamu obubonero oli yatandiseko ku ansa n'agiwaako oli ate n'agibuukako n'agivaako kati oli kwazimbidde ye era gambye azimbira ku nannyini kibuuzo ezimu twawulira ebintu ebyo kino kina empagi 5 eri kina empagi 6 no n'adda alina ansa naye agwa apakukamuko nagwa mu bintu kaka n'ateekamu nebitaliimu abikutte n'abitabika kati n'onoonya bw'omuwera obubonero nga tolabawo naye adda alina ansa namba 4 Sudais Musa Lugama namba 4 Sudais bwe tuba tuwa zakaatul maali mulimu ebisolo bye tuwaayo wali kyota musinna kikirwa كما جاء في حديث صلى الله عليه وسلم ما تذبح إلا مسنة تتسلى لا تذبح إلا مسنة حديث لا تذبح إلا مسنة ekitegeezebwamu ebisalibwa mu shariya tetubisala okutuusa nga bituusiza emyaka egyo nti embuzi mwaka ente myaka 2 engamiya myaka 5 naye wakuba ekibuzo kiri mu zakaatul maali bwebuzibu tayogedde ku bya dhahiya gwate okireetedde mu adaahi ansa yo ntuufu nnyo era wadde okoze makisi singa tubadde mu dhahiya naye wanaabuliza mu zakaatul maali bwe tuba tuwaayo mu zakaatul maali mu bisolo waliwo abawaayo musinna ekitegeezebwamu mu zakaatul maali nti okuwaayo mu al-ghanam ekitegeezebwamu al-ghanam z'embuzi n'endiga zirina kuba nga ziweza talina bubonero tevuddewo kiganye tuwe enjawulo wakati wa rasuulu ne nabi rasul iyo yaba azze ne shariya empya n'amateeka amapya ate nabiyyi yo abazze kunywerezaawo bakuwa obubonero 5 kakati bannange mu bibuuzo mbaddemu ekigambo nga musinna binti makhab binti labun kakati musinna mu zakaatul maali yensolewezezza omwaka kiva mu sana yerowezezza ki omwaka mulamba giweta musinna naye era neri gibadde badde mutuufu singa tubadde mu udhiya naye bakwa mubuuza abadde ali mu concentration ye ebibuuzo bibadde nnyo mu zakaat ne mugiramu bintu labun kiva mu laban baba bategeezaamu maama waayo abatandise okuyonsa ebivudde maama waayo aba azadde ng'ayonsa kati ino gye yazaala eno gye bawaayo yata binti labun muwala waayina amata kubanga maama waayo abatandise okukola ki okuyonsa yata binti labun kati binti makhab al-makhadhu lwe lubuto nga Allah agaa nti ayegambye etya mu surati Maryam ila jitha nakhlati tusaqita alayki rutaban ja imabega waliwo ekintu n'ekigambo makhab fa ajaaha al-makhab lwe lubuto kati binti makhab maama waayo abatandise okugireka ng'olwokuba afunye olubuto tuli mu bisolo nno betwogererako maama waayo abatandise ogyesuula ebbali kubanga afunye olubuto kubanga mu zakaatul maali waayo bisolo bito eyakava ku mabeere yakaweza omwaka maama waayo awase maama waayo yakazaala ezo zibata binti makhab binti labun
musinna kati twali twagala ebigambo ebyo kubizza mu Luganda then muzzemu ekibuuzo ekirala ekya ebikolimo kitawanyiza abantu bangi naye nga ansa zibadde ntono nnyo waliwo yabirabye waliwo ekikolimo ekiva Allah nga kijja eri abantu ogwo muteeko wabwa yakikonyeeko ekyokubiri ekikolimo ekiva eri bamalayika nga kijja eri abantu ogwo muteeko naye waliwo ekikolimo ekiva wa mutume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga kijja eri abantu ogwo muteeko n'obawo ebikolimo by'abantu ku bantu kati olebya otemala ekyomuzadde omwana zimanyi banjazibanja ssente ekyo ogwo muteeko guli gumu muntu ku muntu obawo ekiva eri nabbi sallallahu alaihi wasallam nga kijja eri ffe obawo ekiva eri bamalayika nga kijja ffe n'ekiva wa Allah gy'emiteeko emeka ena kansuubire obubaddemu akakongolijjo badde bukalubakalwa tugize kanzeeyo microphone bakama bange tulabe kokola lya muntu wa bulijjo 1.9 Power of Africa Radio ensitano bwetu bwetambudde twagala kutegeera buti abantu bwe bakoze tugendewo omuwandiisi. Okay, mu nsitana round number 2 mu kisooka tulinamu Hanisha Ahmed Ayub okuva Nansana, mu kyokubiri Kabuye Lukman okuva Chanja, mu kyokusatu Abdallah Matovu okuva Kusmaya Primary School, wabula ate mu kyokuna ntubeeramu ne Sudais Musa Lubwama okuva Entebbe Kitala. Mu nsitana eyokubiri Hanisha Ahmed Ayub mu kisooka afunyewo obubonero bubiri. Ebibuuzo bye byaganye abula yalonzeyo ekibuuzo n'afuna obubonero bubiri. Mu kyokubiri Kabuye Lukman Chanja mu bibuuzo bye bibiri byaganye wabula ate yalonze emirundi ebiri ng'ekimu yakifunyeko obubonero 3 ekirala n'akifunako obubonero 2 n'abiranga afunyewo obubonero 5. Mu kyokusatu Abdallah Matovu ebibuuzo byombi byaganye talina kye yalonze. Mu kyokuna Sudais Musa Lubwama okuva Entebbe Kitala ebibuuzo bye bibiri atusseko ekibuuzo kimu wabula yalonzeyoko omulundi gumu n'abeera ng'akoze omulundi gumu ng'afunye 3 n'abeera ng'akoze obubonero 8. Hanisha mu mutendera ogwokubiri afunyewo obubonero 2. Kabuye Lukman afunyewo 5. Abdallah Matovu tafunyewo kabonero. Sudais Musa Lubwama afunyewo obubonero 8. Nekijjanga Hanisha Ahmed Ayub afunye obubonero 13. Kabuye Lukman Chanja afunye obubonero 13 nga ngasse n'obwasoose. Abdallah Matovu alina obubonero 8 wabula ate Sudais Musa Lubwama alina obubonero 3 mu kamu. Nekijjanga Kabuye Lukman ne Hanisha Ahmed Ayub basibaganye n'obubonero 13 ate nga twagalako abasetanyi babiri abalina okuyita ku mutendera guno. Aisemu ye Sudais Musa Lubwama okuva Entebbe Kitala n'obubonero bumeka 3 mu kamu. Oyo ali bbali kati ani naani abasibaganye? Kabuye Lukman Chanja 13 ne Hanisha Ahmed Ayub okuva Nansana 13 basibaganye. Yes sir. Kale tubagenda mu kusumula penalty. Katukolemu katono nnyo bwe tuti tukomewo bano bagenda ate mu busaale. Tuli mu nsitano y'amumanyi 225 wakati nsitano y'omumanyi ensitano y'omumanyi ewagiddwa Nsambya Furniture Center, Tawakkal Travel, Twahila Online School, Center. Yamada Luminaka Diva Products ye ssemaduuka w'ebintu ebikola mu ffumbiro omuli air fryers, pressure cookers, steamers, mu buli size, chafing dishes, dinner plates, amasuwani aga buli ngeri yonna, stainless milk cans nga kwotadde ne aluminium milk cans, ng'ate era tulina amaseffuliya gali obwaguuga mu sizes zonna, ice cream machines, deep fryers ne gas cookers mu buli size zonna, amabirika aga buli ngeri yonna omuli gakabiddwa okuva mu India, Egypt ne Uganda.
Uganda tulina juice ne water dispensers coolers ziri zennyini za ice cream amasuwaani ebikopo ne zijagisi eza buli ngeri yonna mu size ezo zonna okwate saako serving trays ne chopping boards jangu ofune katale ow'omutindo yenna ava mu ggwanga lya Egypt tufune ku noti 7 noti emu 3484 kube namba eyo tukolere delivery mu bwangu obw'ekitalo beeba Jamada Luminaka Diva Products. Munnayuganda munnange oli muzadde ayagala okuba nti ofuna mu mwana wo mutwale ku ssomero eritegedde endabirira y'omwana okusobola okufuuka omuwanguzi mu nsi muno. Nkwanjulira aba Nankabirwa Memorial Primary School wamu ne Nankabirwa Memorial Secondary School. Amasomero gano gombiriri ojja gasanga gayaza busiika ageewaddeyo okuyamba gwe omuzadde anoonya omwana wo okufuna byonna mu classroom ng'omwana ategeera ekyo ekimusobesebwa ate ne bamugattirako n'ebyemizannyo ne half bursary katuwezire kyowa secondary asobola okufuna ku 17 Power of Africa Radio tugenda kati mu kasaale oluvannyuma lwa Nisha okusibagana ne mwana mulenzi Lukumani Nisha ne Luku basibaganye erinnya Nisha yateekebwa kuvunkenke okumala akaseera naye baba osaaga n'ensi eno mwana wange kakati asoose okusimula penalty bamuyita ono sahaba ayitibwa Arkam bun Abi Arkam radiyallahu anhu obusiraamu tebuyinza kumwerabira mpaka yaumul qiyama kiki ekyo kyeyakola ekyamaanyi kyenkanidde awo gamba nti abajidi kumpewa bakuwulira nitugamba nzi anti kati so mulonda nawe oyagala kikyo gino tule Arukamu bun Abi Arkam kati gwa kwisani amanya kabuye Lukumani ngavide cyane abantu babuulire Nabbi sallallahu alayhi wa sallama abaana be yazalira mu kibuga Madina ababiri kibuga Madina mpaka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama yazalirayo omwana w'omunezi ayitibwa Qasim bin Muhammad radiyallahu anhu bin Muhammad omulala nabeera nga yazalirayo Zainab binti Muhammad kale okironda mlondi atulonda byabwerere tebakutema konteri kutema tutunate wawudde akayogera ku byokutema makisi lwaki wetumiikiriza abaana ombaka sallallahu alaihi wasallam beyabeera nga azaalira Madina asooka Zainab binti Muhammad bonna tebalina bubonero kiganye naam amanya kabuye Lukumani ngavide cyanja omubaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yazala abaana mukaga mu Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha naye omwana yasembayo yazalire Madina yamuzala mwana mumukyala ayitibwa Maryam al-Khibtiyya naye mwana ayitibwa Qasim bin Muhammad byonna tewali bikoze makisi twete tugenda kuwa naye singa tugenda kuwa twete ziyiseemu Madina yazaleyo omwana omu bwayita Ibrahim era siboni we Qasim ate ye first born lwakuba ati maama we badde ogezezzaako ye Mariyatu al-Qibtiyya kumawo fena tubazonna bazikubye wabweru Anisha Ahmed Ayub nambe tweyongeddeyo abantu bano babuulire kino wammanga nabbi ki mu bannabbi bonna Allah be yatuma eyasooka okubala okubala nti 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 nabbi ki yasooka okubala embuzi ziri 8 ezente ziri 15 Adamu alayhi salam Adamu alayhi yoyo kogere nyo nempulira nze Adamu alayhi salam mpira kukuyewa bweru naye jangu nze sina buzibu nja kuzikola bweru paka zinako asooka okufuna abayiseemu ate ono
ani gwe amanya anti amanyago amanya nze kabuye lukumani nga vide kyanja sinagako kulonda ekyo kiyo ne bolonda tewali buzibu tweyongeddeyo ngoje nabiyullahi adamu alayhi salam bwe yavaako kwaddako nabiki kwaddako nabbi nuh alayhi salatu wassalam omupiira gukubye mbawagizi omulala penalty efuse penalty Anisha Ahmed Ayub nambe olonda bansome kikyo nonda Idrisa alayhi salam bamwe bonno bali mutatuswaza penalty ziwedde so kati abadde basibaganye tuddeyo ewo omuwandiisi beetadde penalty nga zabireese ddyo zaleese obuzibu maniyu okay kale tufunye oluvannyuma tufunye owokubiri nga ye Hanisha Ahmed Ayub okuva Nansana akulembedde Yesu Dais Musa Lubwama okuva Entebbe Kitala n'owokubiri ayiseewo omukyala Hanisha Ahmed Ayub okuva Nansana akulembedde yadde mu namba mmeka yabadde mu namba ya kubiri yabadde mu namba ya kuna ate Hanisha yabadde namba emu yerwanyeeko wadde yadde namba wano yagiddemu bbiri kale okula eri omuntu wa bulijjo 17 akadde katukutte program pulidde kamenya egenda kutandika buli omu ajje ku muzindaalo siibule atumireyo n'abantu be nga babiri bokka mu seconds nga 3 nam alhamdulillah waliyu salihin wabat twaza Allah subhanahu wa ta'ala sozo okubeera nga sobodde okubeera nga ntukako wano okuvaako kwange kunyongedde amaanyi okusinziira gye nvudde nvudde wala olaba nsose ne olaba ntuuseeko wano lubizi n'okusinziira gye nvudde alhamdulillah nkyebaliza Allah totumidde tumira bakadde bange bonna amu n'okubeera nga inshallah antekemu abategeera eddiini eno bakadde bamanya bakadde bange Abdallah Kibirige asangibwa ekyanjaawo muzukulu wa mutabani wa mzee Ajali Kasule ne mama wange Joeli Anabadda ne Mr. Rumara Hamad nambo nabatumidde nabayagala assalamu alaykum warahmatullahi wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh mulala bismillah wa ba'd Lais Musa Luwama alhamdulillah Allah mwebaza ntumirako omukadde wange mama Namuddu Habiba ne taata Sheikh Musa Muhammad Luwama ne mudiru wange Sheikh Ismail Abubakari Njuki wakadhalika ne baganda bange bonna benkwasaganya nabo ku Khulafa Islamic Secondary School. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Addirira Simbayo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abanya manze Matoba Abdallah. Nebaza Allah kubanga atusiza kuwano. Njagadde ntumire bazadde bange Matoba Ismail ne Hajat Matoba Sumaya ne ba Sheikh baffe batusomesa Sheikh Maganda ne Sheikh Hamza Kairo ntumire ne baganda bange وهذا السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم الحمد لله سوكو bazowe kitiibwa Allah asobodde okuntuusaako wano olwaleero n'asobola n'okunteeka ku mutendera oguddako alhamdulillah. Amin. Ntumirako bakadde bange Hajat Afswa binti Adam ne taata wange Ayub Serubogo nenzako kutumira Sheikh wange Sheikh Ashraf. Wa alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukirizete tugenda kugazwa kusoka wano kujjako okwagaliza akawungeza kalungi. Programu mpulidde kamenya yegenda okuddako abagenda Yamada Luminaka Diva Products ye ssemaduuka w'ebintu ebikola mu ffumbiro omuli air fryers, pressure cookers, steamers mu buli size, chafing dishes, dinner plates, amasuwani aga buli ngeri yonna, stainless milk cans nga kwotadde ne aluminium milk cans ng'ate era tulina amaseffuliya gali obwaguuga mu sizes zonna, ice cream machines, deep fryers ne gas cookers mu buli size zonna, amabirika aga buli ngeri yonna omuli gakabeddwa okuva mu India
Egypt ne Uganda tulina juice ne water dispensers coolers ziri zennyini za ice cream amasuwani ebikopo ne zijagise za buli ngeri yonna mu size ezo zonna okwate saako serving trays ne chopping boards jangu ofune katale ow'omutindo yenna ava mu ggwanga lya Egypt tufune ku noti 7 noti emu 3484 kube ennamba eyo tukolere delivery mu bwangu obw'ekitalo beeba Jamada Luminaka Diva Products